Abazadde, bino bigambo byammwe nti mbakubiriza era okusomesa abaana. Musomese abaana. Abaana bano buli omusomesa oba omuwadde entandikwa ye ng'omwana. N'ensonga endala eri mu kusomesa omwana nti oba oli mu kumuteekateeka. Yes. Kiki kyagenda okubeera mu maaso ne future ye ey'omu maaso ng'omwana bw'akyogeddeko wano nti okusoma oba weetegekera future ye ey'omu maaso. So tusomese abaana. Abazadde naddala abaami, waliwo negligence gye mukola nti mubeera n'obukubagano obwawaka gye tuyita domestic violence. Naye ate obukubagano obwo obwawaka bwe bubeera waka wakati w'omukyala n'omwami, ne mumala ne muddira omwana ali innocent naye ne mumuteekamu wakati. Olw'okubanga wakati w'omwami n'omukyala tewali nkolangana, kati ne muleeta omwana ali innocent ne mumuteekamu wakati ne mumutandika okumuwa ebibonerezo by'obutasoma olw'okuba maama muganye okukwatagana. Omwana oyo ali innocent, taata yongera okumuwa ssente. Embeera yo ne mukyala wo mugitereeze oba ereme okutereera, naye ng'omwana ali ku ssomero asoma. Ndowooza nti yawulira ekigambo ekyo yakikubira engalo. Ekyo kikulu. Tuleme kuleeta domestic violence mu baana. Domestic violence ebeerewo wakati w'omukyala n'omwami, naye ng'omwana akola ki? Nga tabiriimu. Ng'omwana tabiriimu. Yes. Ntera okuwa abasajja amagezi oba abaami amagezi. Ako kafa abaami. Okubabuuza ekibuuzo nti omukyala bw'abanga wankima nga gwe omwami oli wanjovu, abaana omukyala bw'omuzaalamu baba baaki? Banjovu. Baba beera banjovu. Yes. Kati gwe omwami bw'onoogaana okusomesa omwana wo nga wanjovu, naye ng'omukyala wankima, kiba kitegeeza nti ab'enkima eri basomesa baabwe, nga gwe bano ab'enjovu oli awo oli mu ntalo wakati na mwana omukyala. Neweerabira nti abaana abavu banjovu tebagenda kubeera bankima. Yes. Era bw'anaafa agenda owenjovu gw'ogenda okumuziika. Tebagenda kumutwala mu nkima. Bamuziike. So obukubagano obuli wakati w'omukyala n'omwami tumuteeke ku bbali, tusomese abaana. Amiina. Kikubira engalo nga ziri waggulu nnyo omukyala. Yes. Ensonga endala gye ngendako eno eri wakati ow'omwami n'omukyala. Liri tteeka ddamba mu Children's Act eri section ya 4 nti it is a child's right to stay with the parents. Ddembe lya mwana okubeera naki? N'abazadde be. Naye kasookedde ne tuggulawo poliisi eno ye Buwamasambu County Police Station. Abakyala bangi musudde abaana ne mubaleka awo olw'okubanga omwami akunyiizizza. Kubawo nnyo awo. Guli musango omukyala okusuula omwana nga tannaba kwetuuka. Kituufu. N'omuleka awo tugenda kukuvunaana era tukusibe. Abaami mukube engalo mwekka. Naye nga kiki ekisuuza abaana bano nti omwami aganye okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwe obw'omwami ng'omwami ku mukyala ne ku mwana. So abaami tutuukirize obuvunaanyizibwa bwaffe. Ate si baami mweka, naye n'abakyala mulina okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwaffe. Yes. So kiki kyentegeeza nti buli omu ategeera obuvunaanyizibwa bwe buvaaga butuukaga ng'omwami ng'omukyala. Etteeka eddala lyakutaano. Etteeka eryokutaano mu Children's Rights oba mu Children's Act litugamba nti duty to maintain it shall be the duty of a parent, guardian, or any person having custody of a child to maintain that child, and in particular that duty gives a child Give the child the right to educate and guidance. Etteeka lino eryokutaano litugamba nti buvunaanyizibwa omuzadde okulabirira omwana era okumuteeka ku ssomero, ate bw'omuteeka ku ssomero n'okumugaidinga. Naye abazadde abasinga obungi bw'omala okuteeka omwana ku ssomero nga bwegamuteeka wano, nga ogamba nti buli mulimu gwonna okukolebwa ku mwana gugenda kubeera gwa musomesa. Tutuuze abaana baffe. Weebuuze gwe omwami n'omukyala ozaala abaana b'olina mu nnyumba yo. Mirundi emeka gy'otuuzaako abaana bo mu ddiiro n'oyogera nabo? Abange, omwana ateekwa okweyisa bw'ati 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 bw'ati. Omwana omuto abuuza maama ne taata. Omwana omuto tayita ku muntu mukulu mu kkubo. Omwana omuto tayambala ngoye nnyimpi. Omwana omuto akola kino na kino na kino. So tugayidinga abaana nga tuli waka waffe. Amen. Ensonga endala ng'anamaliriza nti abaana bano bafuna endwadde, naye mu section eno yennyini, section B oba section B eri immunization, twale abaana babakwate obuyiso, babageme, babageme. Yes. Adequate diet kitegeeza ki ekyo? Tomanyi. Okitegedde. Abaana bano balina okufuna emmere nga si kumuliisa kawunga buli lunaku. Aha, kyekyo kyennyini. N'alya akawunga okuva ku mwaka paka ku mwaka, kawunga na bijanjaalo. Ekyo kibi nnyo. Oba muwogo gwasazeewo okubaliisa muwogo paka last. Babagamba mukyukizekyukizeeko abaana. Abakyala mukyusekyuseemu. Yes. Ate kikwewuunyisa nti osobola okubeera n'abaana ba mirundi ebiri waka, ng'omu muwala omu mulenzi, oba bano bagala bano balenzi. Naye abalenzi nga baagala kawunga ate nga abagala baagala muceere. Yes. Togamba mwena mulina okulya ebyo, oba ng'olina obusobozi kola ekyo. Amiina. Twambaze abaana baffe. Kituufu ekyo. Omwana n'atambula ng'ali bukunya, ne mumala ne mugera n'olugero ng'omwana mubi afaanana maama we oba taata we. Kiki kye mutegeeza? Twambaze abaana. Ensonga endala, tubeere n'amayumba amalungi nga tegasobola kuvaako butemu butuusa mwana ku kabenje. Ennyumba yonna yeewunzise bweti, naye nga gy'osuzaamu abaana. Bwena ekisenge bwe kinaakuba omwana n'afuna obuvune oba n'afa, tugenda kukuvunaana. Lwaki neglect? Yes. Akiti eri awo namba musango guli awo. So ebyo byonna abazadde tubikoleko. Abaana bano bagenda kuwummula, naye ekiwummulo kino kinene oba kiwanvu. Yes. Kiva mu Novemba, aba P7 already bamaze okuwummula, bali waka. Okuva mu Novemba paka mu January, I mean February, abaana bano mugenda kubeera nabo. Aba P7 bayinza okutandika okusoma nga bali mu mwezi gwa kusatu. Ogenda kumukuuma emyezi ena, naye emyezi ena omwana omukuumye otya okusigala nga mwana waka? Mulese abaana ne bayayuuka, naye ng'omutunuulira butunuulizi. Omwana ayambala kasikaati bwe kati n'afuluma ennyumba, gwe omama n'omugamba Merida leero ng'onyumye. Yakulabwakula bulungi. Merida leero ng'onyumye, naye nga yambala kasikaati bwe kati, nga niwe omugamba nti kutama wansi oyo nde ekyemitwalo etaano kiki tasobola kutamawo. Naye gwe nga maama omusuuta kunyuma. N'agenda n'atambula n'agenda n'akomawo ssaawa 7 gwa kiro, n'akukonkona maama n'oggulawo. Era n'omugamba Merida kakakomawo leero ng'okomyewo mangu. Oyagala akeese budde kukya ng'ali eyo. Tukuume abaana ekiwummulo kiwanvu, tukuume abaana bamale okuwummula baddeyo ku ssomero nga bakyali baana. Amiina. Ate tubawe ebyokukola. Toleka omwana n'abeera bupeesaawo nga talina kyakukola. Yes. Bw'obanga school fees ozijja mu mmwanyi, mukwase enkumbi agende mu mmwanyi alime. Ekyo kikulu nnyo. Gwe mwennyini gw'omanyi school fees w'ozijja. Mulage nti guno gwe mulimu gwe nkola okugyamu school fees ezikusomesa. Ebibuuzo bya P7 bwe biba bikomyewo, omwana takuwa etteeka bw'aba ayagala kusomera. Gw'olina okumuwa etteeka nti nze ssente ze nnina zisobola okukusomekeza mu ssomero lino. Yes. Mutwale mu ssomero osobola okukola ki? Okumusomekeza okusinga okumutwala mu buddo, naye ng'ogenda kumusomekeza taamu emu ey'okubiri oleme okumuzzaayo. Kituufu. So nga ne Saamu emu gisobola okumusomesa emyaka nga 3. Ensonga endala ku baana era, age of criminal responsibility. Age of criminal responsibility is 12 years. Omwana bwe twatuuse emyaka 12 egy'obukulu, avunaanyizibwa ku musango gwe gwazizza. Kiki kyentegeeza mu ekyo? Nti tukuume abaana mu kiwummulo kino baleme kuzza misango. Omwana bw'anazza omusango ng'awezezza emyaka 12, omusango ogwo gumuvunaanyizibwako. Omwana otandikira ku mwaka 1 paka ku myaka 11, bwazza omusango, omuzadde gwe oguvunaanyizibwa ku musango ogwo. Abazadde n'abazadde mwembiriri mwe muvunaanyizibwa ku musango ogwo. So abaana bano ab'emyaka 12, awezezza emyaka 12, bw'anazza omusango mu kiwummulo kino, tugenda kumukwata era tumuteeke mu nkomera, okujjako nga abazadde mumaze okuteesa nga n'omusango si munene. Bwe gunaabeera omunene, era agenda ekiwummulo kinaagenda okuggwako ng'ali kampiringisa. Kyova olaba mbakuutira mukuuma abaana mu kiwummulo kino ekiwanvu. Ensonga esembayo, tuli mu biseera bya politics, naye mbasaba nti tutambuze bulungi ensonga eno eya politics. Bw'oba oyagala candidate gw'oyagala, kitegeere nti njagala gundi. Tekikwetagisa ate kumala biseera byo kulema kukola mirimu gye ginakuyamba nti oli kulaganya amaanyi ku candidates. Ono agenda kwefunira akalulu ke agende, gwosigale nga oli mu kyalo kyo. Kale olunaku olwokulonda, omanyi gwani gwogenda okulonda. Tekikuja ku mirimu gyo. Tekikuja ku mirimu gyo. Tusigale nga tukola, ate tuwagire abantu baffe bulungi, tuleme okubagira nantalo, okuvuma munno, okukola ki, okuyuza ebipande ebya candidate yenna, oba wa NUP, oba wa Movement, oba wa FDC, oba wa D. Teri teeka lyonna liragira muntu yenna kuyuza kipande kya muntu. Se ebipande tubirekeyo biri. Gwe wagira muntu wo, omalirize akulonda kutuuke, olonde gwe gweyagala. Amiina. N'ebigambo byange ebyo, ngenda kukomaawo kuba tulina omukolo omulala. Nakawuki, Honorable Nakawuki agenda kubeera ku kisaawe awo. So kuba abazadde abasinga mwagala nnyo awali ebizimbe ebyamalidaati, ne mwerabira nti ekintu kino ekifaanana bwe kiti kiyinza okuvaamu ekigasa omwana wo. Amiina. Ate ntera okubawa amagezi nti totunuuliranga bizimbe, wazira sooka otunuulire ensawo yo yenkana etya. Kituufu. Nga tonaba kulowooza kutwala mwana Buddo Kingis gye bafuna first grade enjereere, sooka olowooze ku nsawo yo yenkana etya, esobola okusomekezaayo omwana oba tesobola. Bweba tesobola, twala omwana w'osobola okumusomekeza. Amen. Kikwewuunyisa nti omwana asobola okufuna points 20 ng'asomedde Buddo, n'omwana asomedde ku St Marys. Waliwo ekisomero eri wano ebunja batya? Waliwo esecondary eriwo, ng'omwana asomera mu ssomero lya secondary wano ebunjawo, era naye n'afuna points 20, naye nga omwana we Buddo Kinjiji omuteeseemu obukadde n'obukadde obw'esente. Obukadde bw'oteeka mu mwana mu Buddo Kinjiji nga busobola okusamu emu, busobola okusomesa omwana wano ebunjako emyaka 4 oba 6. Kituufu. Ate naye n'afuna points ameka? 20. So tuleme ku kuneglectinga amasomero gano agatandika, gayinza okuba nga gasobola okutuyambira abaana baffe. Kituufu ekyo, kikubira engalo. Madamu Director ne management yo, mbebaza okuyamba abazadde ab'e Bugoma okubateekerawo essomero lino erisobola okuyamba abaana abato abatasobola kutambula ngendo mpanvu. Ekituufu. Kuba bw'otunuulira abaana bano abazze wano, baana bakyali bato nnyo, naye ate basobola okwogera ebigambo by'oluzungu ne bakwewuunyisa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Amiina. N'abasomesa abali mu kukola omulimu guno, Mbebaziza, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Amiina. Abazadde abaana temubaleetanga ku ssomero ng'ogamba ekyana kyannema. Abaana tubaleeta ku ssomero tubasuulira basomesa kiikyo. Era oyagala omusomesa akuterereze nnyo omwana nga gwe kyakulema. Kati nkubuulira ebigambo bino, Bayibuli etugambye mu ngero 13 olunyiriri olusooka nti omwana anaawuliranga okuyigirizibwanga kw'abaki. Kitegeeza omwana nga tonnamutwala ku mubasomesa ye gwe tikyasookera ddala. Kyovudde olaba abasomesa nze mbaagala nnyo, bamanyi otuwaayo kake bayita omuwaaka. Gamba muno ka omuwaaka. Ka omuwaaka. Naawe nno weetaaga okukola ka training ku mwana oyo, naawe olabe ticca bwe bimumenye. Babekanga waleetedde omusomesa wano ku kalabo. Ha, ate nga tubawa school fees. Obiwulidde? Abasomesa beetaaga okusiima kubanga abaana tebalereka. Si bangu bateekamu ebigambo ebyo. Bayibuli etugambye nti abaana bagondere bazadde babawule bazadde baabwe. Era Bayibuli weegamba nti omwana ow'amagezi, omwana omusirusiru avumaganya kitaawe ne nnyina. Bwe batuuka mu basomesa nga kino si kyekyana kya gundi, kino si kyekyamatayo, ono si ye mwana wa agigundi, ono ono oyo si wa musumba Kisakyo, nze kyekyana. Mutandika okugamba abasomesa bazibu, naye ng'obuzibu bwavaawa? Bwava ku nze. Kati tusooka wanike emikono tusabire abaana, gamba ayi Yesu. Ayi Yesu. Akawungeezi ka leero. Wano mu King Academy. Mukama tukwebaza. Gatandika n'amanyi ngenda kukwatira. Kiki musanga nga mu bazadde obuzibu bwe tusanze nti bwa fiizi. School fees abazadde tebaagala nnyo kuziwa, tebaagala kuweerera baana baabwe. Obudde bwonna bamala mu kukolera abaana baabwe, so si kubateekateeka. Bali mu kubategekera butegekezi, era obudde bwonna businga obungi babeera mu nnimiro. Kati nga bw'olaba eno ewaffe kyalo, basinga kubeera mu nnimiro, era obudde bw'abaana baabwe tebuliiyo. Obudde bw'abaana okusoma tewali yadde n'akamu. Era omwana era omuzadde akugamba nti nze omwana nakuwa kimu kusomesa mwana, tombuuza kirala. Ne bwe tumuwa omuwaka ajja akugamba nti aa, nze obudde bwa omuwaka sibulina, nze nakuwa kimu kusomesa mwana, ng'ate ne fiizi alwawo okuzireeta. Naye budde buno nsaba ntegeeza era nkubiriza abazadde mufeeyo okuteekateeka abaana, temubategekera, mubateeketeeke balabe nga bavaamu abantu ab'obuvunaanyizibwa, kuba be bakulembeze ab'enkya. Ate bwe tubateekateeka obulungi kituyambako wamu n'okubayigiriza Katonda. Abaana tubateekemu empeke ey'obwa Katonda, kituyambe naffe okulaba nti eno bwe babeera ku ssomero tubasomesa ebyo Mukama by'ayinza okubateekamu. Ffe bye tubasomesa tubateekemu nga waliwo Mukama. Mukama w'atali tewali kisobola kukolebwa, Mukama w'ali buli kimu kisoboka. Mbasaba mwenna abazadde abali eyo, mwenna tubasaba okuteekateeka abaana wamu n'okubayigiriza Katonda. Amannya gange bantu omusumba Jonathan Mugenyi okuva ku Jesus Daughters and Life Ministries International Ensanje Buwaale. Ensonga y'abaana lwaki bafuuse bakyetwala y'ensonga y'abazadde, omwami n'omukyala okubanga oluusi tebakwatagana. Naye ekibaleetera okubanga tebakwatagana oluusi embeera nga omwami enfuna ntono, nga kyaleese oluusi tekimala bulungi, ate ng'omukyala alina kyasuubira naye n'atakifuna, nekireetera awo obutakwatagana. Ate mu butakwatagana omwana ono n'akosebwa olw'ensonga nti naye bw'aba alina obwetaavu tabufunye. Tugeze nga teyulise ewaka balina obwetaavu tebalina byakukozesa, ate ng'omwana yeetaaga, nekireetera okuba nga ate wano abazadde bo beeyuza, omwana n'awunzika nga naye by'abadde ayagala tabifunye, eyalibadde agenda ku ssomero enkya n'atagenda, ng'ate n'ewaka nekyayagala okulya nga nako kuzibu, bambi nekireetera okuba omwana nga yeetamwa. Ne weesiŋŋaana nga abamu basanga balina mubisi kuba kubalonda nga tebaalironze ebyo olw'okuba nga anoonya okubeerawo. So obubaka bwempa abazadde kwe kuba nti ekisooka omwami n'omukyala okuba nga mukwatagana, nga temufunye mukatetenkanya okulaba nga mubeerawo mu ssanyu n'omwana ono oluusi obutamanya nnyo mbeera gye muyitamu. Like ng'okubanga ebintu biganye, mmwe musooke mwesootinge omwana ono nga temumulaze kifaananyi ekyo, then kye muggyayo omwana ono yeetaaga kumuzzaamu ssuubi ng'alina ky'asabye, dadi neetaaga kino, Mumuzzeemu essuubi, so si kuyomba buyombi nti gwe ssente ozirabawo, ye gwe embeera gwe togiraba. Omwana tajja bitegeera, kuba ya buli kyasuubira akisuubiramu gwe omuzadde. Kati so abazadde kyenkuzaamu amaanyi n'okutegeeza nti kwatagana, mukwatagane omwana ono, mumuddize feedback nga yakubanga ye mumuzzaamu maanyi, ng'alina byayagala tebiriwo mu kaseera ako, naye mumuzzeemu amaanyi nti ebyagenda bifuna. Tutandike n'erinnya, tutandike n'erinnya okubuulyeko eno obumenyi bw'amateeka naddala ng'abaana obuzibu buvudde ku ki, mugenda kukolera mutya? Amannya Sendabulya Joseph, nga nze kansala akiikirira Bunjakko ku ggombolola ya Bwama sub county, ate era ayeesimbyewo okubeera ssentebe w'eggombolola eno eya Buwama. Ensonga ya bazadde okusuulirira obuvunaanyizibwa bwabwe n'obumenyi bw'amateeka obususse mu kitundu kyaffe, ng'ate n'obusinga buvudde buli ku baana abato abandibadde bali mu masomero, nze ndowooza kivudde ku kubeera nti abazadde buno obudde obuvunaanyizibwa bwabwe baabwerabira. Ng'abazadde mu kitundu kyaffe kino, abazadde abasinga bw'azaala omwana alowooza nti omwana amuzaalidde gavumenti, amuzaalidde kyalo, ne beerabira. Ndowooza oba oli awo ab'amateeka, ffe nga bakansala ne abakwasisa amateeka aba waggulu, kyandibadde kikugwanira okuddamu ate okujjukiza abazadde obuvunaanyizibwa bwabwe, nti omuzadde ogugwo si gwakuzaala buzaazi n'okola ki n'oteekaawo, n'okubabuulira amateeka agakuvunaana singa obeera nga totuukirizza ebyo ebikusuubirwamu ng'omuzadde. Nti ono omwana ne bw'aba akoze omusango nga mutabbye, kuba abaana tu abaana bato babba, abaana bato balonda obucupa, omusanga nga mu kulonda obucupa ate alondeddemu n'ebintu by'abalirwana n'abitwala okufuna 10 2 ate olwo oli alowooza yeebeezeewo, kuba abazadde tebakyasobola na kugulira abaana byakulya. Abazadde abasajja tebakyasobola na kugula bikozesebwa waka ng'enva, sukaali n'ebigenderwako olumu oba oli awo. Naye nsuubira abazadde tulina okuddamu tubajjukiza obuvunaanyizibwa bwabwe, ate oba oli awo n'amateeka nago gaddemu gakwasibwe. Twalina edda abakulira poliisi ku kitundu kino, omukulu oyo erinnya sobola ddijjukira kati, naye nsuubira nali nkyali mutomu, naye ng'atambula nju ku nju kusanga omwana nga tasoma, ng'omuzadde ku muguwa omwana tasoma, omwana muto ali mu kuvuba. Abaana abato kati beosanga basika kamba, obasanga bali ku butimba basika. Lwaki? Banoonya engeri y'okubeerawo mu bulamu, olwokuba nti n'abazadde tebakyasobola kubalabirira. Nsuubira ne poliisi ekirungi tugirina mu kitundu, naye eveeyo ekole omulimu gwayo, kubanga nayo bagireeta okukuuma eddembe neki, naye mu ddembe eryo n'omwana ono eddembe eryo okusigala nga balikuuma. Mukama wange, neeyanzizza ssebo. Erinnya Ssalongo Ibanda Moses, nga ndi munnabyanjigiriza ate aludde ennyo mu buweereza buno obw'okusomesa abaana. Nina obubaka obw'abazadde naddala ku mulembe guno gulimu okusoomoozebwa okw'enjawulo mu byenfuna, nti ekisinga obukulu kubeera nga omuzadde alina omwana we gw'atutte ku ssomero ateekamu ebiseera okumanya wa w'atadde omwana we. Ekisookera ddala, omuntu alina okumanya okuva wendi ne wentadde omwana distance yenkana etya, nsobola okutuuka w'amangu bw'aba nga waliwo ensonga eneetaagisizza. Ekyokubiri, wentutte omwana obusobozi bwange mu mbeera yonna enaabeezaayo omwana oyo gy'eri. Waliwo okuyaayaanira essomero, naye ng'ekyamazima ebyenfuna tebikusobozesa mwana oyo kuwangaalayo. Ekyo nno kyonoona ensoma y'omwana, ate naawe ne kyonoona enkola n'abantu tebakusuubiramu ku zzadde ly'oba olina. Awo nno amagezi gempa, abazadde bamanye obusobozi bwabwe. Ekyokubiri, bamanye kye beetaaga. Ekyokusatu, banoonye essomero nga lirimu omulamwa. Ekyokuna, essomero ng'abantu abalikulembera boogerezeka nabo, ate n'omuzadde amanye obuvunaanyizibwa bwe nti essomero tatwalayo butwazi mwana, naye okugoberera. Ekyokulala, nti singa wabeerawo obwetaavu bwonna nga tobusobodde, osobole okutuuka eri essomero, mubeere nga mubeera mwa mukwano ggwe n'eri essomero. Awo nno kijja kutuyamba nnyo abaana baffe okusigala nga bali mu masomero ate nga tubagoberera, n'ekyo ekigendererwa kyaffe kisobole okutuukirira. N'ekisembayo, tumanye kiki kye twetaaga mu baana baffe, era bw'oba tosobodde kukifuna tuukiriza olaga nti omwana ono namuleeta nga njagala ayiga okusoma naye nga tannaba kuyiga kusoma. Awo enkwatagana eyo ejja kuteeka abannannyini ssomero oba abasomesa ku bunkenke, omwana asobole okuvaamu n'ekyo ky'asobodde okulaba nti akifuna. Ebyo bwe bubaka bwe nnyinza okuwa, naye ng'ekisinga obukulu tumanye nti omwana okusomako nsonga nkulu nnyo nnyo nnyo, era abazadde baleme kwesuulira gwa naggamba kutwala baana baabwe mu masomero ago agabaliiraanye ate n'ago ge basobola ge balinamu obusobozi. Mbaagaliza embeera y'Omukama ennungi, ate nkimanyi bulungi nnyo nti tugenda mu luwummula, abaana baffe tubakuume bulungi. Ebisadaba bya bufuzi, naye abaana baffe tulabe nti tubaluŋŋamya eyo gye balaga. Abakulu okusinziira ddala ku mutindo egya waggulu ate n'okutuukira ddala wansi, abaana baffe basobole okubeera nga bakuumibwa bulungi, ate n'omwaka ogujja tubeere nabo tusobole okubazza mu masomero. Neyanzizza, neyanzizza.